Obadde okimanyi nti nno oluwoko kabaka mu kufulula amalogo gonna amasindiikirize n'amabuuke ne gwe wava nago mu buto mu kuvaawo mu supidi okwekutula. Ebiseera ebisinga mulimu abantu abasisa ebigaaga byabwe gamazima nga buli kaseera ayagala okusika naye nga gamazima tebiwanvuwa. Oluwoko luno lulungi nnyo mu kusika ebigaaga ne mu kuwanvuya ebigaaga mu supidi eya kitalo ennyo. Era oluwoko luno muganda wange kukugwe ayagala okubeera ng'okogga kugwe ayagala okubeera nga gamazima okendeera sayizi yo nga gwe omuntu. Oluwoko luno lulungi nnyo mu kubeera nga lukendeeza amasavu nga we ngenda okunnyonnyola. Muganda wange nkusaba ofuna akakalamu ne peni nkunnyonnyola engeri gy'ogenda okozesa samu embeera eno okubeera nga wejjanjaba ebirwadde ebigenda okuba nga bikusumbuwa oba by'oyagala okubeera nga ojjawo. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi musibe mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda tandikira ku luwoko mu kujjawo amalogo. Oluwoko luno mu kujjawo amalogo kabaka nnyo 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 nga gye nkomezza. Mulimu abantu nga gamazima tebaganja, mulimu abantu gamazima nga tebaagalibwa, mulimu abantu nga waba agenze ku mulimu bw'abeera nga tebamugobye gamazima ayinza okukola emyezi mukaga nga tebamuwadde ekikumi nga bamubuzaabuza kyokka ate nga akola okwekutula. Mubaamu abantu gamazima nga ssente zibayita mu ngalo, mulimu abantu nga baagala okugenda e Bulaaya naye nga gamazima buli we wawa ssente zaaziba, mulimu abantu nga bali e Bulaaya naye nga gamazima babonaabona bubonyibonyi nga ssente zibafuukidde ssente nga zaafuna zimuyita buyisi mu ngalo ne zibeera nga zipaasuka. Muganda wange gwefuna akakalaamu nkunnyonnyole engeri gy'ogenda okukozesaamu eddagala lino. Ogenda funa oluwoko, bw'omala ofuna oluwoko mu kujjawo amalogo ofune evvu, bw'omala ofuna evvu ofune obutiko, bw'omala ofuna obutiko ogenda funa omunnyo. Ogambe luno luwoko newokolako naye mu kutandikira ddala bw'omala ofuna ogumunnyo biyenge, bw'omala obbiyenga ng'obigasse byonna byonna n'oluwoko lwako. Ogenda bina ba mbudde bwakiro ng'obudde buzzeeko ensonyi. Ogenda bina ba mbudde bwakiro bw'omala okubeera ngo ofunye benson yo funa ebweru w'ogenda oddenaabira. Ogambe luno luwoko newokolako ebizibu byonna ebyanteekebwako abantu bonna abaali balidde ku munnyo oba abaali balidde ku munnyo ku nsi ya Mukama kuno. Era bemmanyi ne besitamanyi mwenna mwenna abaali bankozeeko ebikyamu oba abaali bandoze okuva kati mbyeggyako. Era ebiseera ni byonna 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 obutaagalibwa obutaweebwa mwenna mbyeggyako era okuva kati mbifulula ng'evvu. Sikwatiddwa nsonyi kweggyako malogo gano nagafulula mu budde bw'ekiro nga eyandoga oba ng'eyansukumira ebijinni bino bw'ataakwatibwa nsonyi nga ndoga nange wento wembyeggyeko. Omale okambule butambuzi ogene naye engoye zonna zonna oyino zireka w'onaabidde abo nfunye bulungi. So kiba beta okubeera tunno bw'oba ogenda kunaaba osobola okugendera mu kapale kano ak'omuntu olumu n'okalekawo naye nga w'ogenda okunabira wali seefu. Muganda wange oluwoko luno luyamba nnyo mu kusika enfuli oba ebigaaga muganda wange, terukoma kujjako bisiraani byokka era nawe wenyini wenyini ayagala okusika ebigaaga byo bibe bulungi. Funa kamukasa ogatemu oluwoko obeere ng'osika bigenda kwanguwa okubeera nga bigejja. Era oluwoko luno muganda wange kabaka nnyo mu kukendeeza omugejjo. Mulimu abantu okugamazima nga bayina omugejjo, omugejjo gubafuukidde omugejjo, omugejjo gubafuukidde omugejjo. Muganda wange osobola okunywa ku luwoko luno naye tolunywa nnyo lujja kufuukira ekyambika naye nga mulungi mu kusala amasavu munda era n'okwoza omusaayi mulungi nnyo okubeera nga gwoza omusaayi. Era nemmwe abayina embalabe abayina ebiguuna osobola oddusiigako nalwo lulungi nnyo mu kujjanjaba endwadde ezo. Mulimu abantu abasiyibwa wansi nga gamazima buli kaseera gw'osiyibwa naye wennyini wennyini osobola okuba ng'olutawaazaayo oba ng'olunaazaayo nalwo lulungi mu ezo infections. Era oluwoko luno lulungi nnyo mukugundi mu kujjanjaba enseke kugwe abakyala bayina obulwadde bw'enseke nga bw'oba otambula owulira enseke zikuluma obugundi bubeera nga muli mu kigambo ky'okwegatta omusajja akutwala olumu ovaayo omusaayi ziba nseke ze ziba zikusumbuwa. So ng'olumizibwa ng'omusajja muli mu kwegatta enseke ze zikusumbuwa oluwoko luno walibadde olwekwata bulungi naawe ayina ebizimba nga nawe bikufuukira ekizibu era ebizimba nga bikuluma. Era oluwoko luno lulungi nnyo mu kujjanjaba ebizimba bya nnabaana era nawe n'obeera ng'owona nawe oyina kulufumba n'obeera ng'olunywako ng'ogaseemu ekitigunda ekitonto lugendera kuba lukuyamba. Nkujjukiza ntunda eddagala ery'amazzi g'ekikyala ennaku bbiri obeera osammula busammuzi.
Treatment ya weeks bili, na inga muna kubili obosa mula edagala ulinyo la mata, libera permanent, liletela mudu yoko bila nga oyagala kukola kula muko, kukuba, kukuba muko. Era na ugwata ina manjiga chisajja ngo msajja ulikasera, ubabela pa kuyimbira nsindi kanja ke. Ntunde dagala lya manyiga kisajja baliyita muzina kyalo ozina nozina ne bakuyita omuzinyo we mana kafuru era ntunda ebizigo ebyerusa kuggo omukazi ayagala okubeera ngo yeruka kuggo omukazi ayagala okubeera ku nacho naye ngo otereza ka skin ko nobeera ngo olabika bulungi ngo nyanga kibebi ekito ekiyobo okuyonkebwa era ntunda muganda wange ebizigundi oyiro waddaka nakoze kumwa abakazi abayina engalo nga zilinganga aba kutte manda ngerobo gundi wobero genze kumukoro engalozo ozikweka bukwesi ngolumu yegwe ajati mukuru nenga ajati mukuru gamazima tochafana nikika kokko olusu gamazima lwakufukira ekizibu wafuna byinna makula bikufukide ekizibu ensundo zikufukide ekizibu nenga tajati moto mulunji okwekutura negwe noto niko kubanga webikabi bijabu nemu maso munyene no webikanga toyagala bakulabe obugero obwambaza stocks bulikasera tebuva mu stocks ante walala weru ewala wa bulaka muganda wange ntunda ebizige ebitereze embeere yone oyiro era ntunda eddagala ly'okubeera ng'owebwa mulimu abantu abataweebwa ntunda muganda wange eddagala lya infections ntunda eddagala skebi gaga ntunda eddagala likomya omwagolwa munna ku mukaaga ntunda eddagala ligeza kabina eddagala litereza amabeera agagagwa nga buli wobeera ogenda ku kitanda eddagala ebbeere lyo likusooka wansi muganda wange ntutereze ebbeere muganda wange ntunda eddagala erireetera okuba ng'omusajja akwagala okwekutura kye bayita supaloko omusajja n'akutamira buyaga buli kaseera n'abeera ng'alowooza ku ggwe onagamba banange bebi wange banange bebi wange banange bebi wange n'afuuka bebi wange mugana wange ntunda eddagala lya bedroom issues zonna tusangi bakitende ku lugudo lw'entebe jangu ofuna ekyogo ky'okuweebwa jangu ofuna ekyogo abasajja bagwe ku ssente abasajja ebiseera ebisinga bakukabala naye amazima bakukabalira bwereere